لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Kigambo ekyo eno gye tuli e Makka alhamdulillah kye tujja okubanga tukozesa naye ate mmwe mujja kuba musaala Idi feno nga tukyali mu mikolo. Tubagaliza Idi ennungi baganda baffe. Yagamba Allah subhanahu wataala yeesiimye oyo akola emirimu gya Allah subhanahu wataala. Kad afulaha almuminun, yeesiimye oyo omukkiriza, omukkiriza oyo awulira Allah kyayogedde n'ataddamu kigambo n'ateeka buteesi mu nkola. Baganda baffe mwebale kusala. Ate njagala okubategeeza nti yenna atalina abadde talina busobozi saba Allah omulundi ogudaka kuteeka embana asala. Kyakubiri okyalinayo omukisa ennaku ssatu omuntu alina obusobozi obusala sala ekyokusatu nti bw'obanga osaze ensolo eyo tusaba tugoberere sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bw'atugamba nti ennyama eyo eyawulwamu emiteeko esatu, wabaawo omuteeko ogugenda eri emikwano, omuteeko ogusigala ewaka n'omuteeko ogugenda eri ab'enganda. Naye abantu baddira emiteeko gyonna nindeko nwalwagino naye abantu baddira emiteeko gyonna ate n'agiteeka waka, wasala embuzi ebyenda waka, ebibumba waka, byowoolo waka amagulu n'agatwalayo imaamu mu musajja we simanyi imaamu wafe atusaaza talawiya nedda oba togabye nga busiraamu. Obusiraamu bugamba gabanga obusiraamu bulagira thuluthu kimu kyakusatu waka, kimu kyakusatu beta, kimu kyakusatu mikwano. Mugabire abantu ennyama, abantu balye emmere, ennyama eyo si ya Allah wadde yatulagira okusala. Fe aba atwagaza takwa, tayagala luhumuha nyama yaayo wala dimauha wadde omusaayi gwayo. Naye Allah ekigendererwa mu lwaki tusala ayagala kulaba takwa zaffe minkum eziri mumwe. Ddala Allah bw'akulagira osobola okukola. Gwe wali badde osobola osala omwanawo, owali badde osobola osala omwanawo, gwabeerawo n'ogamba nti nze nkwatira ku mwana antabuka, nze omwana owange tasobya. Naye wallahi twali badde baana be tusala. Kati jajjaffe Ibrahimu alaihi ssalam, nabbi waffe Ibrahimu alaihi salatu wassalam yali agenda sala Ismail, Allah n'abeera nga yamukyusizaamu n'aleetamu endiga. Kyali badde kirungi n'obeera nga osala embuzi, ente, endiga oba eŋŋamiya. Si bino ebibuuzo seeka salaamu aleiku nina akamyuka agejjanga endiga aa akutibaka sala. Seeka salaamu aleiku wemba n'embaata kabuzi walozi ne mwatuma mbaata kabuzi kati olabanga embaata saidi yemu mbuzi eyo tebagisala dhuhiya. Olina kusala ebyo ebyakkirizibwa ate Allah aba akwagalamu takwa. Tubaagaliza Idi ennungi saba Allah omwaka ogujja mwenna abanaaminsa ku ddu wenu Allah abaleete nammwe Idi ebasangako eno mu kibuga eky'ebbeeyi, ekibuga omwawangalira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omwawangalira basahaba Allah be yakoneramu sitampu n'agamba radiallahu anhum wa radu anhu. Allah yabasiima nabo ne bamusiima. Saba Allah ffena atusiime. Tubaagaliza Idi ennungi, muterekere ku nnyama tudda saaba yonna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.